Kare nyewe nawe je bareko. Onani. Amapera. Ali uanga sikutegedde. Mukavidi yako mutoileti. Okay. Mbade okay nkutegedde. Ni namba yange wajifunya otya. Mjevali. Mama nakulabye ka video katambude. E namba yange wajifunya otya kuba Walose. Walose nkuguli de poloti. Nze. Kati mukwano kyoba okolomanyi. Damu webake. Odemolo tenga nkuzimbi dene enju. Damu webako zukenga nkuzimbi dene enju. Mkali.